Yes, tukuliza mkumula mkomula wa Soul TV. Tuchagana maaso programa munyo kumacha. Tukuna gana kebe luwe gwanga tulabe ate iyo bichiri wandikidwa. Olwala na eka tulabe bandafe. Mkama na yamba health drink. Abadde mulungi nyo mwako gwede gonna. Nomwa kuna agament yazene nkuba mpya. Ilibyo kunywa bichari katale nyo. Munafe kapituse tulabe ate cha tugamba. Dr. Sam Nayamba ebyokunywa ebyo nga bagambye biri ku mutindo ekitongole ekivunanyizibwa ku mutindo mu ggwanga kye kyabikakasa mu buli supermarket ekuliranye obedduuka lyonna ojja kubanga osangamu Mukama Nayamba ne headmaster buli kacupa kagula n'osu lukomeroka olwa Uganda. Bw'oba olina kye weebuuza kyonna, bw'oba olina okuwabula kw'oyagala okukola oba oba olina enteeseganya yonna yonna gy'oyagala ebeerewo wakati wo ne Dr. Sam Nayamba atukolera ebyokunywa bino ebibiri ogenda kumufuna ku simu zino wammanga. Esooka eri 0757 56 0047. Namba ey'okubiri eri 0780 17 416. Oye Dr. Sam Nayamba atukolera ebyokunywa ebikya Mukama Nayamba awamu ne headmaster binywe tojja kwejjusa binywebwa okuvira ddala ku mwana omuto paka ku muntu omukulu atuludde mu myaka. Ebyo nga bikyali awo gw'omuzadde abadde yeebuuza wa aw'okutwala omwana we twogerera kaakano ensi kakati ekyuse ng'ekigikyusiza kye kirwadde ekya COVID-19. Omwana yeetaaga essomero erinamuyambako okusoma amagezi gano ge twetaaga agatuteekebwawo ate nga asigazayoko ne mu mutwe ekinamuyamba okubanga yeefunira akasente singa abamaliriza emisomo oba oliawo nga n'atafuna mulimu asigala ayinayoko eky'omu mutwe oba eky'emikono kye yayiga ekisobola okubanga kikola kitya nga kimweyimirira. Nkwanjulira bannaffe aba Bethel Covenant College bano bagamba nti bajja kubanga bakuyamba okubangula omwana wo mu byenjigiriza bino ebyetaagisibwa bulijjo atule yunebu abeere ng'ayita bulungi nnyo ate nga tebajja kukoma okukwokka omwana wo bajja kubanga bamubangula mu byemizannyo. Abaana abamu balina ebitone ebyo naye tebafuna mukisa ogwo. Kakati bagamba nti n'abalina talanta mu kuzannya ebyakatemba oyo naye bajja kubanga bamukwatako asobole okusoma aveeyo nga byonna abitegeere. Essomero lyetwogerako lyadde ne boarding mulimu ab'ekisulo saako n'abo abava ebweru nga lisomesa arts awamu ne sciences. Laboratory yabwe nnungi nnyo saako ne library ojja kujagala gwe omuzadde ate n'omwana wo ajja kubanga bw'atyo teyejjusa. Bagamba nti bursaries zigenda maaso n'okubanga ziweebwa eri abayizi abo abayise obulungi ku bigezo eby'ekyomusanvu ate nga lisomesa n'ebyobulimi. Kakati bakubiriza okutwala omwana wo ku Bethel Covenant College ebyo byonna asobole okubanga abifuna. Essomero lyetwogerako liri Ntebe liri ku Ntebe Road ebyebajjaawo wojja okubanga olisanga ku Arkwright Stage. Okumanya ebisingawo kankuwe namba yaabwe ey'essimu eri 0703 0086 09 0703 0086 09 oba 0772 4 twala omwana wo ku ssomero erya Bethel Covenant College tojja kwejjusa bamubangule mu byemizannyo ebyakatemba ebyobulimi ate nga ajja kuvaayo nga n'amagezi ag'ebitabo ageetaagisa nago ng'agayina. Bursaries bagambye nti zigenda mu maaso eri abo abayise obulungi mu kibiina ekyomusanvu. Awo wennyini kampuni y'ebyempuliziganya eya MTN wegenda maaso kwanjulira n'okwebaza ne nti MTN sent you egamba nti kasitoma wa MTN wenna genda maaso okubanga okozesa enkola eza MTN mobile money gula bundles oba empeereza yonna eya MTN endala. Bagamba nti gyokoma okubanga okozesa MTN n'enkola zaayo gyokomanga okufuna obubonero buno obwa thank you points. Bagamba nti weebale okubanga obeegasseko ebbanga lyonna nga mutambulira wamu. Bakwebaza nti thank you okulondawo MTN beesunga emyaka mingi ogenda maaso nga mukolaganira wamu gwe nga kasitoma waabwe abaddewo ebbanga lyonna. Bebalava MTN abagamba nti everywhere you go MTN ate nga bagamba nti enkola n'obukwakulizo bigobererwa wansi w'ekitongole ekibalungamya ekya Uganda Communications Commission. Awo tugenda gendako ebweru w'eggwanga tulabe bawandise biki empapula nnyingi eziwandiise olwaleero ku bifudde ebweru w'eggwanga eryo naye nga eggulu lye tusookerako ate lya bannaffe enteekateeka ezaaliwo mujjukira nti sabbiiti eri twabagamba amawulire gawandiika mu mpapula Guardian nti ekitongole eky'ebyobulamu mu nsi yonna kyalina enteekateeka ogenda okukyalira akatundu kano ak'e Wuhan mu ggwanga erya China ewafuutuka enjega eno eya COVID-19 oba akawuka ako aka coronavirus naye ate amawulire agafulumyeyo balaze nti China ezibikidde
abakugu abadde bagenda okukyalayo ogenda okwekebejja baba blockinze babagambye nti visa zaabwe tezinaba kutereera bulungi olule badde bamaze okusitula okugenda anti bataddewo obukwakulizo obwo ng'ositula otenyonyi nga gamba nti obukwakulizo gamba nti ebyetaagisa tebinaba kuggusibwa yo teyagala bwagazi kugenda kukyalayo kugenda kulaba kikigenda mu maaso eyo kubanga okusinziira ku director w'ekitongole eky'ebyobulamu mu nsi yonna Dr. Tedros Adhanom agambye nti bayogerezanya bulungi n'abakulu bannasayansi abali mu kitundu ekya Wuhan yaga nti abantu kugubajje eno si blame game genda maaso kwa choosing China wakola kino wakola twagala kusoma tufune solution nokulaba nti basobola okutangira ekintu kyekimu obutajja myaka egiddako oba maaso eyo obulwadde obukambwe nnyo obukambwe obwo bayinza kubutangira batya naye China ebagaa nti visa tunaba kuzaaprovinga mugira mulindako naye nga kabadde nga kabadi bubadi ketadde kubanga erojjukira nti munaffe Trump yagendanga nnyo maaso nga era besiko omuguwa president ono w'eggwanga erya China okulabika nti baagala genda maaso kusuulira ddala kituufu ki ekyaliwo ekyakolebwa kubanga bo bakikola nga kyakyesirikidde kyali kintu kyabe bakikolera mu laabu nekipulukira eyo ate nekifuukira ensi akanyamberege n'okutuuka abo twogerera nti abantu obukadde 18 bwetwogera mu nsi yonna balina ekirwadde ekya COVID-19 nga n'abasobola mu kakadde mu nsi yonna bafudde ekirwadde kino ekya COVID-19 ebyo nno nga bikyali bityo yo Bungereza mu bitundu ebya England bagenze mu maaso n'okubanga nate balangirira lockdown ey'okusatu bagamba nti kino kikoleddwa okubanga batangira akawuka kano okwongera okusaasaana saako n'okujjanjaba abo abaakafunye okusinziira ku Ssaabaminisita Boris Johnson kakati mu mateeka agateekeddwawo tewali muntu akkirizibwa kuva mu maka ge bagamba nti abantu bateekwa okuva mu mayumba gaabwe oyo agamba nti tekyebeereka neetaaga okugenda ebweru w'enju alina okuba ng'agenda kukola bino wammanga ng'agenda kukola si kumala gakola naye nga essential worker nga byakola tekisoboka kubanga agenda kubikolera ku mitimbagano oyo akkiriziddwa agenda okugula emmere oba eddagala oyo naye tewali buzibu bw'obanga olina gw'ogenda okuyambako okuwa obuyambi nga mukadde teyeesobola oba mulwadde bagambye ekyo tekirina buzibu bw'oba ogenda kukola exercise osobola okufuluma naye ate bagamba nti exercise eteekwa okukolebwa n'abantu b'omu njuyo oba si kyo bw'ofunamu neighbor abeere nga tasukka omu mu bufunze ensonga y'okutabagana bagiganye omuntu akkirizibwa okufuluma ng'agenda kunoonya bujjanjabi oba si kyo ng'afunyeeko obuvune oba nga mu kifo waali asuubira okuba ng'agenda afunirawo obuvune n'ebirala bingi nnyo gamba nti oba si bingi nno ebisembawo biringa 2 ekisookera ddala kwe kubanga ogenda kusoma bw'obanga ogenda kusoma nga gwe emisomo gyo tosobola gitambuliza ku mitimbagano era ekyo nakyo bakikkiriza mpozi n'okugenda mu maaso n'okulabirira abaana abato naye mu bufunze lockdown nate ezzeemu Ebungereza tekkiriza bantu kumala gafuluma mayumba gaabwe awatali ensonga yonna ezo ensonga zetwogeddeko bwe zibanga sizoolina gwe mu nteekateeka ekufulumya osabiddwa okubanga ng'osigala mu njuyo nga abakusabye be bagavumenti ebatwala bannaffe ab'eggwanga erya Bungereza olupapula lwa New York Times luwandise ku nsonga z'essaza lino erya Georgia okulonda ba MPs oba abagenda okubanga bakiika mu Senate kwa kugenda kukomekerezebwa bitandise okuvaayo naye nga waliwo okusika omugwa wakati wa kibiina ekya Democrat bannaffe aba Joe Biden ate n'ekibiina ekya Republican baagala okulaba nti okuva 2008 munnaffe Obama lwe yajja okubeera pulezidenti w'eggwanga erya America lwasooka okuba nti Senate yali efugibwa ba DP nga ne White House amaka ba president galimu wa DP nga ne Congress Parliament ya wansi nga nayo efugibwa bannaffe aba Democrat kakati baagala okulaba nti kino kinaasoboka kubanga essaza lino lyankizo nnyo munnaffe ekisanja ekigwako ekya munnaffe Trump babadde bali nti Republican babadde n'abakiise 52 kubanga Senate yekolebwa abakiise 10 kati 52 ku 48 kati ku mulundi guno baagala okulaba nti munnaffe Biden anaasobola okubanga ali mu White House DP na Congress wansi House of Representatives nga ba DP atengera ne Senate ya waggulu Parliament ya waggulu y'enkizo nga nayo erima na DP naye essaza lino yali kyaliko akalumanywera w'amaanyi nti bagenda maaso okubbinkana DP amaanyi mu essaza lino ate nga ne Republican balabika nga bataddewo okulwana okw'amaanyi okulabika ddala nti ebina byafaayo binaddamu
okuva 2008 ekisanja ky'Obama ono munaffe gwalinga vice president we bw'anaaba nga tiye yakuttemu anasobola okukola mukama we kyeyakola okulabika nti ezo ebifo ebyenkizo ebisatu babyezza amaka g'obwa president, house of representatives, parliament eya wansi ne senate eya waggulu, then bwe bulangirira obwo obunaatera okubanga bavaayo baleete ebyenkomeredde ku basajja abo bagenda maaso okubanga bavuganya okulabika nti bafuka ba senators abessaza neddala eryenkizo erya Georgia. Weewaawo katubasabire bannaffe abo. Bwe tugendako mu lupapula olwa USA Today lufulumira mu ggwanga erya America. Georgetown Visitation Preparatory School lyatandikibwawo mu 1799. Wetwogerera kaakano ligenda mu maaso n'okubanga lisomesa abayizi abali eyo mu 5. Waliwo omukyala alindiridde ekibonerezo kimuweebwe mu mwezi ogwokusatu omwaka guno, omwezi ogwokusatu ennaku z'omwezi nga 23, naye nga entabwe eva kuki. Omukyala ono ayitibwa Sonia Tabizadda ava mu San Jacinto. Ono yamaze nakkiriza n'agamba nti ekikolwa kye yakola takyejjusa, naye nga kikyatejjusa. Waliwo obubaka obwafuluma gye buvuddeko nga essomero lino eriri ku musingi gw'ekikatuliki liraga nti ligenda kusharinga, ligenda kugabanya mu baana obubaka obukwatagana n'okufumbiriganwa okwa same sex. Mu Luganda kiyinza kuba kitya? Abasiyazi. Musajja waseza musajja, mukazi waseza mukazi. Kati nga bagamba nti magazine eno oba magazine zino zigenda kubanga zigabwa mu ssomero abaana babeere ne information eno. Ekimu ku byamuleetedde akanyamberege bwe butategeera nti buli omu alina eddembe ery'okusinza ate buli omu alina okugumiikiriza munne, tolerance. Ebyo bye bumuzaalidde akabasa. Bano bagamba nti gye buvuddeko waliwo okulambika mu ddiini y'ekikatuliki nti ffenna tuli baana ba Katonda, n'olwekyo ffenna tugwana okwagalwa. Kakati eyo yemu ku ntaputa ekoleddwa mu kooti nezaalibwa Sonia Tabizadda mbadde muyise mu Luganda nti Tabizadde. Kakati Tabizadde ono munnange bwe yawulira obubaka obwo yagenda mu maaso n'okuweereza obubaka obutiisatiisa eri abakulu b'essomero lino ng'agamba nti agenda kulisuulako bbomu oba si kyagenda kufuna embeera yonna emusobozesa okulyokya, naye ye tajja kukkiriza bubaka obwo okubanga bukola ki nga busaasaana mu baana. Wetwogerera kaakano omukyalo ono ekibonerezo bwe kinaaba kimuweereddwa ng'omusango gumuse mu V, bagamba nti ekitono ennyo agenda kusibwa emyaka 20. Ku myaka 20 egyo bw'anaaba avuddeyo ajja kwetaagayo emyaka 3 ebweru w'ekkomera naye ng'ali under supervision. Ng'oggyeko ekyo bayinza n'okwongerako okumutanza emitwalo 25 egya $. Gyagenda okusasula olwo alekera okugenda mu maaso ng'awolokosa. Twagambye ezo ziringa mu bukadde bumeka? Nga 9 obwa wano mu Uganda. Bw'ajja okuba ng'ayongerezaako nga fayini naye ng'omusango guva kuki? Kutiisatiisa kwokya ssomero eriyitibwa Georgetown Visitation Preparatory School oluvannyuma lw'okuwulira nti obubaka obwa same sex marriage abantu okufumbiriganwa nga bakikula kimu nti bugenda saasaana mu baana. Ye n'agamba nti ajja kutangira ekyo ng'asuula bbomu ku ssomero egenda okwokya abayizi n'abakulembeze abalimu oba si kyo atondewo embeera yonna ey'okwokya essomero eryo ng'okutiisatiisa okwo yakukolanga ayita ku ssimu. Kim Jong-un omukulembeze w'eggwanga erya North Korea akkiriza nti ebintu biganye kubanga president ono ekisanja kyatambuza eky'emyaka 9 agambye nti alabikanga yagaana okukkiriza nti COVID-19 gyali mu ggwanga erya North Korea kubanga ensi zimulinaanye ba South Korea bw'ogenda mu bannaffe aba China bo bakkiriza nti COVID gyali ewaabwe. Naye olunaku olwajja yayogeddeko eri Congress oba ababaka ba parliament erimu abantu bangi balinga oba bameka yagenze maaso nayogerako nabo mundu okusookedde ddala mu myaka 5 anti ababuulira abagambye nti bannange ebyenfuna biganye mukkirize. Tumujjukira mwaka oguwedde baali bagenda mu parade era yakaaba n'amaziga naga nti ekintu kirabikanga ekyongedde okutagalamuko naye munsaasire ngezaako okunoonya kyonna kyensobola kubanga embaga ezamuteekebwako sanctions ez'enjawulo ezateekebwa ku North Korea. Tujjukira ensinkano zirina okuba naye okukkaanya ku denuclearization ensonga y'okukozesa ebyuma ballistic missiles ne biki ne munaffe president w'eggwanga erya America
munaffe Donald Trump ezitavaamu kalungi bamugamba togenda maaso ensonga za Pyongyang ekibuga ekikulu ekya North Korea ubagenda okusinkanira kubanga wakoleranga ebikolwa ebyo ebyokugiragira ebyo naye olaba nti embeera akkiriza nti ekintu kikalubyemuko kubanga enkolagana gy'alina n'eggwanga erya Amerika ate n'eggwanga erya South Korea agambye kyekisinza okuviirako ddala akanyamberege naye agamba nti ate kati munaffe Joe Biden kakikuttemu ate ye diplomat nnyo tasuubira nti banaabako enzikiriziganya zibagenda mu maaso kubanga bakkaanya naye agambye nti akkiriza nti ekonomi n'ebyenfuna eby'eggwanga erya North Korea bamusonyiwe ekintu kitambudde bibwa corona ate ne sanctions ezateekebwa ku ggwanga lyabwe erya North Korea okusingira ddala. Bwe tugendako wano ku mulirwano mu ggwanga erya Kenya gye buvuddeko abasawo baali beekalakaasa nga balaga obutali bumativu naddala abayambako okujjanjaba ekirwadde kya COVID-19. Ensonga zaabwe zaalimu okubanga tebalina bikozesebwa nga bagenda maaso n'okubanga bajjanjaba oba nga badduukirira abo abafunye obulwadde bwa COVID-19 n'abateeberezebwa okubanga babulina. Mwalimu okubanga emisaala tegituuka mu budde ate nga n'allowance waabwe baali tebamulabako ow'ekyemisana saako n'oyo gwe bayita risk allowance okuteeka obulamu bwabwe mu matigga olw'okwagala okuyambako omulala. Oluvannyuma lw'okwekalakaasa ebbanga eriwerako Pulezidenti Uhuru Kenyatta omukulembeze w'eggwanga eryo yayita abakulembeze baabwe babeeko n'enteeseganya ze bagenda maaso n'okubanga bakola oba oliawo batuuke ku nzikiriziganya bano baddeyo nate ku mulimu kubanga kyali kitadde obulamu bw'abannansi b'eggwanga erya Kenya abawerako mu matigga. Oluvannyuma lw'okukkiriziganya ne Pulezidenti Uhuru Kenyatta abantu baneno baddayo ku mirimu ne batandika okukola. Kakati obuzibu buzze. Bagavana b'amasaza bagamba nti enzikiriziganya ezaali wakati wa Pulezidenti Uhuru Kenyatta saako n'abakulembeze b'abasawo bano babajjanjabi mbuzi zitowa nnyo tebasobola kuzisustaininga. Ekisinga okuba by'omutwe kwe kuba nti risk allowances mbwe z'abantu abamu zayongezebwa n'ebitundu 5 ku 100 si 5 but 500% ate nga abamu bali ku 650 lukaga mu 5 ku 100. Bagavana ab'amasaza bagamba nti enteeseganya oba enzikiriziganya eno tebagirabangako era baganya ogiteekako omukono kati n'abasawo babawadde essaawa 48 zokka bwe banaba tebagitaddeeko mukono tebagenda kubanga bakwata ku mpiso yadde ku kintu kyonna ekikozesebwa okujjanjaba abantu ba bulijjo. Beewuunyizza bagavana ki abalina embavu eziyisa amaaso mu mukulembeze w'eggwanga erya Kenya Uhuru Kenyatta. Nolwekyo bagambye bo bagende maaso n'okubanga basisinkana President oba oliawo ensonga zino bazigonjoole naye nga ekyabwe ekyo kyaggwa. Abasawo bwe batyo bayimiridde mu ggwanga erya Kenya. Ndoza tugenda kufundika na Daily Nation lufuna mu ggwanga erya Kenya luwandise ku mugalo ogwaze mu ggwanga erya Rwanda twagogeddeko wali ku ntandikwa ne tugamba nti abantu 5,700 be bakwatiddwa mu ggwanga erya Rwanda kumenya ebiragiro bya COVID-19 mu December mokaawo 5,700 babakutte bali mu makomera ag'enjawulo kumenya ebiragiro bya COVID-19. Ggwanga erya Rwanda bakafiirwa abantu 15 bokka naye nga bagambye nti saaji eno yeeyongedde nnyo okusingira ddala mu biseera awo bya December Christmas n'okumalako omwaka. Kakati kafi yazzeemu okuva ku ssaawa 2 ez'ekiro paka ssaawa 10 ez'okumakya okumala ennaku endala 15. Mu kino bakoze okulabika nti kyebataddewo ekirala emirimu gyonna gina okuba nga gifundikirwa ku ssaawa 12. Ebibaala tebiggulangawo nayo mu ggwanga erya Rwanda era nga ebulagiro babagambye okusinziira ku interior minister owadde ebiragiro ku lwa gavumenti oba ku lwa president yaga nti ebiragiro bateekeddwa okwongeramu ate amaanyi ag'enjawulo kubanga wadde badde bagenda mu maaso okukwasa ebiragiro naye 5,700 okubanga be basiba bakwatiddwa mu mwezi gumu gwokka okumenya ebiragiro bagambye nti ekintu kino ate wabaddewo nnyo laxity ebadde yeeyongeddemuko mu bannansi abanyarwanda nga bagenda mu maaso okumenya ebiragiro bino bagambye nti ate saaji y'ekirwadde erabika nga etambuddemuko mu mwezi gumu gwokka kati bateekeddwa okuba nga bakola ekyenjawulo ate okuzzaayo ekintu mu mbeera gyekirina okuba nga kitambula. Ndowooza tugende ku mulamwa gwaffe tulabe tetulina kyamaanyi tugenda kwogera kyanjawulo z'ensonga ez'ebyobufuzi twagamba sabbiiti eno yonna ne sabbiiti ejja ensonga zigenda kubeera nga zitambulira awo wennyini ennaku tubuzaayo 8 okugenda mu kalulu kennyini oyinza okubala nti olunaku olwokuna sabbiiti ejja kwe kulonda okw'eggwanga erya Uganda
tulonda president tugenda kulonda n'abaka ba parliament wow oteekeddwa kumanya kyo oteekeddwa kuba gwe ng'omulonzi kubanga bwe twogera akakiiko k'ebyokulonda sabbiiti esigaddeyo emu naye kakyagenda mu maaso okusomesa ba agenti baabwe abakungu abagenda okukwasa ebyokulonda abamu batandikayo training sabbiiti esigaddeyo ani training ani akakiiko k'ebyokulonda naye kasuka tugende wa Robert Mutebi ali Nansana bwe tuva wa Robert Mutebi tukomewo okwongera okutunulira ensonga eno Robert Mutebi Nansana akedde atya enkya ya leero tulaba ndowooza entambula bweti ebidduka mpola mpola naye wakedde watatubuulire gwe ali mu kitundu ky'e Nansana gyokedde enkya ya leero ndowooza okutandika oba okuddamu okulaga abantu entambula y'ebidduka nga bweyimiridde mu bitundu by'eggwanga ebyenjawulo tujja kumala kuva mu kulonda kubanga motoka ntono nnyo eziyingira ekibuga naddala ku makya ate oba oliawo abantu bangi abamu basigalayo mu byalo gye balina okulondera olwa transport okuba nti bagenda ne sente nyingi oba sente ezabatwala zaali nyingi kyentegeeza ate amadde era ziba nyingi kati ne bagamba nti okuva ku 25 okutuuka ku 14 ki ekirala kye tuba tulinda abo bonna abalina okulondera mu byalo abasinga oba oliawo ng'ensawo zaali sinzigumivu bulungi basigalayo mu byalo balindire eddala oba oliawo embeera esooke eggwe ey'okulonda ate balidda mu maaso awo abali mu studio mbalamusizza nnyo nnyini ddala Wamala Muhammad ne Fedina Bwire abagenda maaso n'okuweereza ennaku zeezo ezibulayo ogatta wiiki emu yokka oba engalo ezikola wiiki zezibulayo okulabika nti atugenda mu kulonda buli omu oba oliawo akweyeesunga ate nga mu kiseera kyekimu buli omu kweyeeraliikirira ate balimanyi butya ate bwe binaggwa tebamanyi butya bwe binaabeera naye ngaffe abamawulire tulina okubalaga enteekateeka nga bweyimiridde abitongole ki ebyetegese era byetegese bitya n'ebiringaawo ekindeese wano anzize okusampulingako ate ku poliisi emu n'enteekateeka n'entegeka n'engeri oba oliawo bannaffe abakuumaddembe gye beetegeseemu kubanga okusinziira ku ripooti gye nafunye okuva ku omu oba oliawo ku mikwano gyange operations zigenda kubeera joint era nga bwe zibadde mu kiseera kyonna kino kye tulimu ekya okulonda era njagala okutegeeza abantu mwenna abagenda mu maaso enzize nkibategeeza n'okuba nga muwolokosa okuwolokosa okw'emimwa ng'ogyeko kuno okuwolokosa okwa social media njagala okubategeeza nti buli bantu abiri w'obalaba nga bayimiridde manya nti kuliko omu agenda maaso n'okulayika nti akubega byoyogera n'olwekyo tulina okubeera nga tuwekuuma ku bigambo bye tufulumya ate nga ekyokubiri buli we tukuŋŋaanira abantu 100 oba 200 tubeera ne kamera egi egenda maaso n'okutulaba byonna bye tukola kyova olaba nti oba oliawo joint operations zino ezigenda maaso era ezikoleddwa bannaffe abali eNaggulu Command Center bakutte abantu bangi nga ekibakwasizza babadde balabibwa ku kamera nga bategeka oba nga boogera oba nga balina embeera poliisi gyegamba ekulembera oba oliawo okumenya amateeka ne babateeminga ne babakwata era bangi bali mu makomera mu kiseera kino bangi bali ku zipoliisi n'olwekyo obwegendereza mu kiseera kino kye tulimu bungi wali ewakiseka wokka oyinza okugamba nti abantu abasoba mu 100 be bagenze mu maaso nga bakwatibwa mu ebyo ebibiri byenkugambye kamera oba oliawo ne spy akubeera wakati n'olwekyo mubeere begendereza nnyo monitors n'abamonitoring ebigenda maaso ku command centers zonna ne command centers za poliisi ebifaananyi bino ebya kamera bisuutuukira nga tebinatuuka eri Naggulu buli muntu asula teyeebase tulina kubeera bubeezi bakkakkamu nga ogyeko ekyo poliisi n'amagye n'ebitongole ebirala byonna ebyokwerinda byetegese nga bwe bitetegekangako ku mulundi guno ku kulonda okw'omwaka guno olw'embeera nammwe mwennyini gye muze mulaba lwaki njogera bwetyo kugambye nti ngenda kusampulinga police station emu yokka ekiikire endala zonna mu ggwanga Uganda era nga yeno gyendiko wano eye Nansana poliisi ez'enjawulo zigenze maaso n'okulayika nti ziweebwa ebikozesebwa nga bw'ogenda kugenda maaso n'okulaba nti oba oliawo kumpi buli police station yaweereddwa pikipiki ezisoba mu 10 okulayika nti zirawuna bakutambulirako abasirikale 2 oba kuomo buli we bawulidde kati ezo baziyita mpulidde kamenya buli we bawulidde oba oliawo embeera esajjuse evudde mu mbeera oba abalina embeera gye bagala okussaawo mu
kitundu kyonna zino zituukayo era bazideployinga nga badeployinga oba oliawo 99 kubanga zino zo zisobola okutuuka mu bunyomero obuwerako ziyingira buli wamu ziyingira ne mikwesese n'olwekyo poliisi yaguze emmotoka eziwerako okulabika nti oba oliawo abeetegekera embeera eno gye tulimu si pikipiki zokka ezaguliddwa naye n'emmotoka z'akabangali n'emmotoka endala ezikolezesebwa oba oliawo mu mbeera ey'okukakkanya obujagalalo n'okukuuma emirembe n'okumalawo obumenyi bw'amateeka nyingi ezaguliddwa kakati ekiri ku poliisi y'e Nansana okiraba nti pikipiki emu 2 3 4 5 6 7 8 9 10 nyingi eziri wano ate nga zonna mpya zateereddwa ku stations ez'enjawulo okulabika nti zikuwasaganya embeera yonna singa eba esajjuse kubanga kakati eneebeera nga advance team bwe batuukawo nga bayita bannaabwe aba 99 ng'ate bajja okulabika nti embeera abagikuwasaganya ate jjukira ku mulundi guno poliisi military wamu n'ebitongole bya security ebirala byonna bigenda kubanga bitambulira wamu ate nga temweyibaala oba tetweyibaala kugenda kuliko n'aba intelligence abatambulirako intelligence benkugambye omu ayimirira mu 10 oba mu 2 ababako bye boogera ate n'amanya ekiplaningibwa olaba bulabi muntu nga bamunonye gwe nga tomanyi ng'olowooza nti obadde oyogera ne munno ze zimu ku nteekateeka ze nategeddeko okuva mu bannange sources zange mu security nti buli kituli bagezezzaako okukiziba ate bagenda kutekinga chances bannayuganda babadde obaoliawo balina kyeboogera nti obaoliawo bwe tunaamala okulonda oba bwe tunaaba mu kulonda oba oluvannyuma lw'okulonda president ayinza otuzzaayo mu lockdown ekyo kiyinza okuba nga tekijja kusoboka ekituufu kiri nti ku mulundi guno ate okwerinda kw'amaanyi nnyo bingi ebiteereddwawo okwawukana ne bukyali mu 2016 kubanga 2016 tetwalina obaoliawo kamera zino ez'oku nguudo ate tewali mbeera nnyo y'amaanyi Besigye bwe yali mu reesi eyo nga akomekereza olugendo lwe tewali mbeera nnyo y'amaanyi nnyo nga gyogenda maaso n'okulaba ku mulundi guno ate n'okwekalakaasa okwo kwaliwo emyezi egiyise ate kwabawa obaoliawo ekyokuyiga kingi nga buli kimu ku mulundi guno tebalina kitekinga for granted enteekateeka mu security enteekateeka mu poliisi yeeyo gye tubasampulingiddeko na butya obaoliawo ebintu bwe bikolamu fene tusigala kubategeeza butegeeza nti wonna wooli ng'oyogera mu bantu abangi weewale okwogera ebigambo ebisasamaza ate ojja kwesanga nga naawe okwatiddwa naye nga weebuuza ani yabaddewo ani yampulidde babitegedde batya naye nga ekituufu kiri nti babitegedde poliisi omulimu gwo egenda maaso n'ogukola era mabega wange olaba ebipiira ebiriwo ebipiira ebyo ebiri awo ku bitaala ebyo ebipiira ebyo cameras zeziraga n'abo abantu benkugambye be babulira ku bantu ku ki ekiri ku ground era poliisi yeegenda bugenzi ng'eyoola buyoozi kubanga ate waliwo ekirowoozebwa nti waliwo abategeka okutabangula embeera nga tumaze okulonda oba nga tuli mu kulonda so vigilance y'amaanyi nnyo nebigenda maaso n'okukolebwa kati mu kiseera kino mu security by'amaanyi nnyo tebatudde tebeebaka tebasumagira buli kimu ate bagenda maaso n'okirondoola n'eriiso George Muhammad Wamala Fedi Nabwere n'abatulaba embeera mu ggwanga Uganda bwetyo ffe tweyama tujja batusangako ate update ku update paka obaoliawo we tulimalira ddala okulonda kwonna okusembayo ng'ennaku z'omwezi 4 omwezi ogwa Feb omuzindaalo ngubaddiza era neeyongeddeyo Bazanya Robert Mtebe okutuwa embeera ati eri Nansana eyondooza police station number awe Nansana awo nga ku St Joseph amaanyi nnyo yetwala ebitundu byeyo okusingira ddala naye nga bannayuganda tuwongera ffe bagamba nti mbeere begendereza mu nnaku zino esigaddeyo kubanga mbadde nkugambye oli mu kutandika nti akakiiko ak'ebyokulonda awamu kati agenda mu maaso sensitization ya abagenda okulondesa teams ez'enjawulo abamu interview bazikola sabbiiti ewedde abamu batandika lwaliiro kiki ekyaleetawo dileeyo sente tezaaliwo simanyi sinza kunnyonnyola munaye nange kiki ekyaleetawo kubanga wetubanga tuli mu kusensitizinga kati busensitizinzi bantu ate nga jjukira tulina n'okumaintaininga SOPs abantu abo bandibadde bize kati nga bali muku naye si byamaanyi ndoozere byokubasomesa ate kiki ekyamaanyi kibagenda okubasomesa omanyi kubanga kati olina okumanya nti okwawulamu just ebiti ebyenjawulo olina okumanya presiding officer yaani kubanga bibuzo bye babuuzanga presiding officer yaani polling agent yaani polling constable yaani ebyo byennyini byalina okubanga babuuzaamu returning officer kati bweno babuulira nti nga returning officer gobeera okulira ebyokulonda mu district yonna gobeera omukiise wa byabakama mu district banemanya ddi ate kyetegesa kwemanya kubanga oyo abeera amanyiddwa
kati obuzibu buli ku baana ababeera wano ku station polling station zino zitwayogeddeko emitwalo 314 abagenda maaso kubanga batendekebwa kubanga abo kati oyo presiding officer yabeera akulira polling station naye nga alina okubaako n'abantu abalala bakolagana nabo kati yabeeranga boss ali wali kati eryo bano ojja kgenda ku mmeeza emu akusikiremu akakonge oyo naye abeeranga polling agent ali awo wa byakulonda mulondesa naye era ojja kusanga nga ayambadde bugundi bwabwe bwe bambala obwo bu apron akuwe otambule naye twagala okuyisaamu abantu mpola mpola obuvunaanyizibwa bugwe ng'omulonzi buvunaanyizibwa ki oleme tuuka ali otta obululu kola bufiire no basajja abakulu ba MPs nalenjola n'omuntu omujja n'aŋŋamba nti yatuuka walina okubanga alondera nga tabamanyi bagenda okubanga alonda naye nafuna obusungu yajja nga alina ekirowoozo alina omuntu gwayagala okulonda naye agenda tuuka akakonge tabamanyi bonna bonna naye kati gyenkole ntya kati kyakola baalinga 6 bonna kambawe bonna nabwatiiki kakati awo obusungu yabufunirawo yajja nga alina gwayagala naye bonna sibategeera bonna alaba bisumuluzo alaba baasi alaba biki kati eriyo abali 10 n'ogu kati ngeno Lubaga North bangi bazibu balinga noza 14 akakonge kajja kujja kaliko abantu 14 kajja tunolabe ani gwe njagala osobola otunula beauty ugambe ani asinze okusimayiringa mu kifaananyi oyo Nancy gwokawadde I don't know ngambe ba MPs wotulira ku beauty mulimu omukyalo omu Lubaga South ene wakati ozemba bane bali kyali kubali eri 10 kati ngenze kuba MPs 10 bano bali 14 ne ba presidential bangi ojja tuko tunogambe ani ono abadde muwulira nga ate abamu bamanyira nti waliwo ababadde mu lwokaano kati nga candidate wo yabeera namba gundi kati waliwo okujja nga namba ekyuseemu ate n'okwetegereza babadde nga batambula ng'obalaba ekyo abamu balina ebyenjawulo enkofiira baazijjako abamu bazze buto abamu bakaddiye ate bannaye abamu tebafaanana bifaananyi byabwe bane waliwo ba candidates abamu olaba ekipande n'ogamba waaw naye ogenda okumula n'ogamba yi onayagundi ng'ekipande kyeru yenna mumyufu naye ogenda omutuuka bano ababiri bano kati ate kisoboka okuba ng'ono candidate ali ku kakonge nga yawukanako nali ku kipande mbadde ndaba ebweru oli mweru oli wakataketake oba muddugavu so kano ke kadde abalonzi ke musigazzaayo wetegereze candidate wo omanye kubanga tebalese eddame za njawulo kusooka kulabamu nti akakonge bakakubye bwe bati kagenda kubeera bwe kati ogenda kalaba wali ku mulundi gwe nnyini naye ng'obadde ng'olengera ebipande badde nga batimba tebijja ndowooza kukyuka nnyo n'ebyo baawaayo kubanga baawandisanga abantu wawangayo ekifaananyi ekya hard copy kyoyagala kibeere kirabikire ku kakongeko gwenge yesimbyewo era walengera ekyama Museveni bwe yakikubisa ne Mwami Kyagulanyi nabajjako enkofiira n'abakyala abalala bonna omukyala omu ali mu lwokaano bonna yayoza ebifaananyi y'omu anti bakubira wamu anti naye yayoleza isiyo nayoleza candidate nedda kubanga waliwo bakugambanga nti kino kizzeyo tekijja kukola twagala bo balina ndowooza gundi gye baali baagala matidi okubanga bakolamu ebifaananyi ebyo aba kino kijja kukola kijja kusiiwuuka bwe banakitwala okukisikaaninga tekijja kuvaamu naye abalonzi temuteekeddwa era okugenda mu maaso okwekenneenya ennyo eriyo abantu abajja okujja nga baliko obulemu omuntu muzibe mukadde talaba muzibe talaba obukadde tebuba bulemu illiteracy nga tasobola kusoma na kuwandiika naye nga alina omuntu gwayagala owulira muleme kubuzaabuzibwawo bano ba polling agent polling baani b'ofiisa b'akakiiko ak'ebyokulonda talina kusalirawo otuga olina kulonda etteeka ligamba nti gwe omuzibe gw'omukadde gwe ataasoma ojja n'omuntu okuva ewaka ewuwo ateekeddwa ate nekikaliga nga wansi wa myaka 18 akuyambeko wali eri mu kutiikinga omugaye nti muzzukulu nze omuntu wange yoono tiikingira beesije oba kunkwatira mu kinkumu wali onnyigire mu muntu wange bw'abanga tazze na muntu oyo era etteeka ligamba nti ono presiding officer abeera akulira polling station aba kulina omuntu omu yekka naye tagamba nti londo ono balonda oli akuyambeko obuyambe kuyisa mitendera gino
kubanga bajja kulungula olugezigezi babeere abagambe londo oli etteeka sibe libakkiriza etteeka libakkiriza kumaninga policing station akuwa akakonge kakasa kubanga bw'aba okuwa akakonge bw'ati alina okuwandiika erinnya lyo akabeere mu register akutiikinge nti ono awedde tumuwadde akakonge ate ba agenti babeesimbyewo era etteeka teribakkiriza kuwandiika balonzi waliwo otuka station emu nga agent wabeesimbyewo oba waani presidential ddala babeera n'obutaawo tebubeera bakuttaawo olwo nno waffe namutiikinga wano namuwandika oba nakumujja ku serial namba y'akalulu kaalina etteeka teribakkiriza kubanga temubaddemu kuba campaign nga mumanyi abantu bamweyo mubamanyi ono kakongoliro waffe gundi wa kibiina gundi ono toteekeddwa genda wali kumanya ta ani azze oyo gundi waffe omuwandiike mu kitabo etteeka teribakkiriza gwe nga agent yoyo abeera aliwo ku lw'omuntu oyo yeesimbyewo mu kifo ekyo ababeera bali mu ndomba mubalengera olusaa n'obutabo buli ajja gwaga gundi waffe tuweze kati je naatuka n'okubala nti akalulu nga kanaba nakuggwa n'amanya nti kakati gundi yatuwadde ne gundi n'atuwa etteeka singa bakukwata etteeka terikkiriza kukola kintu ekyo oba okikoze mubenyi bw'amata nga tetunaba kuva ku bannaffe abaliko obulemu saawa zino kikeerezi naye nsaba akakiiko k'ebyokulonda kabalowoozeeko nkakasa ntya nti gwe bantiikingidde kandidate wange kubanga nsuubira nti bannaffe bano wadde abatasobola kulaba wadde tawulira naye ate balina engeri gye babasomesaamu ne bakola ki ne babangulwa era obasanga abamu ba professionals mu offices ez'enjawulo kakati akakiiko k'ebyokulonda nsaba kalowooze ku bantu bano babategekerengawo bo bennyininyini enkola ebasobozesa okusalawo bo nga bo kubanga ekisookera ddala nti ensi ekyuse Uganda ekyuse naddala mu byobufuzi omwami gwogatta nayo piro gwoyinza okuba wa FDC nga ye wa NRM wa NUP nga n'omuzzukulu alina kyakola ki kyawagira n'atannaba kuweza myaka gironda alina gwe yeesunga gwagamba singa mbadde nonda nandika waddaani nandika waddooli so nsaba akakiiko k'ebyokulonda nti bino we binaaba biwedde kubanga akadde kano kikeerezi abantu baneno bafiirweko wakiri babateekerewo bo we basobola okulondera in fact bano n'abakadde bayinza okugendera omu kuba kati omujiji gwe tulimu gwa bavubuka nnyo tojja gamba mukadde kati kuba mwakafaananyi nga nzize ne jjajja wange mukute ku mukono ate nga muzibe w'amaaso oba kale sister wange naye nga talaba tewali muntu agenda kujjukira kugamba nti temumusindika temukola ki kwegamba kavuvuŋŋana ako akabeerawo asobola okukola ki okufuna injuries ezenjawulo naye nga etteeka libaligamba just bino kiyinza obutaba kyatteeka nnyo naye nga kigamba nti abantu bano abakadde abakyala ab'embuto bandibadde baweebwa priority ne batasimba nnyo layini kulwa mu layini ate ng'ekitasoboka kubanga bw'otunuulira omuwendo gwabwe kuba neno abazze okulonda baneeno babeera bangi okukira kyabuntu babateekerewo special kati oyo presiding officer akulya polling station yalina okuteekawo enteekateeka eyo agambe bamaama ab'embuto muliwa netagamba w'embuto w'ennaku essatu naye ng'ate bonna jjukira nti tebatuukira mu budde bumu buli omu ajjira mu ssaawa ye kakati ekyo kiyinza n'okucreatingawo chaos kati kuba mwakafaananyi ng'oli yakedde mu lunyiriri ku ssaawa 12 ebikozesebwa bituuse ssaawa 6 ate mugamba abaliko obulemu ab'embuto abakadde mmwe muba musooka obugumiikiriza bubula ekyo kya buntu obugumiikiriza bukola kibubula so njagala kusaba mwami Simon Byabakama ekisanja bwe kinaba kikyaliko kalulu ke tugenda okubanga tweteekerateekera nate ng'ekisanja kino kiweddeko abantu baneno bafiirweko ekisookera ddala beetaaga obudde ye bw'aba agenza omukyalo w'olubuto tomalaga mpakukirako mbw ab'embuto omujje ne bajja nga bagwirana nedda obalaba mu mmotoka mu ntambula ez'olukale balina akajanja omusanga atudde ng'emito gyonna agibuukinze ati n'osooka n'omagamaga mugambeko si mugambeko bali waliwo abateekamu akajanja kubanga emmotoka si yabbaawo lwaki oba ojja nga yonna yonna n'emito emirala ogibuukinze so abantu bano bankizo nnyo ekisookera ddala beetaaga obudde obumala
mu kutambula okwa approachinga we bagenda okulondera. Ekyokubiri enneetegereza bambi naye muli eri munda newankubadde aba alonze agenda si mumativu kuba bino byengambye nti kingira gundi kyawukana kuki engeri gyekiri nti kisobokera ddala era nabo basoma ne babanguka mu fields ez'enjawulo. Nze ndowooza nti kisoboka nabo okulonda nga bebeekubidde akalulu. Palamenti yaffe ey'eggwanga egenda okuddako mu gavumenti empya gye twesunga, ensonga eyo nsaba mu ginooting. Abantu bano balonde nga be balonze so si kubalondera nabo bannayuganda nga ffe tugende mu maaso. Balenca akugamba nti mu nteekateeka eno returning officer nga bwe nkugambye yatwala disitulikiti yonna yonna kati oyo yawa ekyenkomeredde kubivudde mu disitulikiti ddala MP gundi yamulangirira disitulikiti enamba nga bwala Wakiso bayinza okugamba nti ekitebe ekikulu ekyakakiiko ak'ebyokulonda yabeera akikulira era bwe bamala okugattagatta buli munayita DR form ye gundi Medad Segona ani Busiro East Sematimbo Wawa bonna abeesimbye ba MPs ono yagenda maaso n'agamba nti muteeke erimpeebwa okusinzira ku byengasegase ebivudde Busukuma ebivudde Wawa gundi nangirira gundi oyo bwebuvunaanyizibwa akyalinga obuyinza obwa mwami byabakama kubanga mwami byabakama ye abeera wa national ye alina kubanga alangira president era wala nominations nti yakolaki yawandiisa bano kubano bano aba MPs era bano be bagenda okubanominatinga abatuukiriza ebisaanyizo byonna naye waliwo ensonga ya invalidity ne sport vote twabyogeddeko olunaku olwajjo waliwo akalulu akafu n'akwononeddwa akalulu koononeka katya obutabalibwa kubanga akali invalid keeko akatabalibwa oba akatakkirizibwa eri abajja okunyiiga bamuwaka konge nga bwe kali konna tajja kutikingako omuntu n'omu akakwate nga bakamuwadde agenda akateekirira akasuuleyo busungu bumutta akoze kifiiriza ako nako kabeera invalid kubanga tekalina maaka yonna of choice ekaliko. Waliwo abuuza nti tusobola katereka ne tukakozesa mu kalulu akaddako singa kiba nti bakandidate si bonna ababadde mu lwokaano bakomyewo tesobola katereka ate awo tuba tugenda mu kisanja nti kirala tetuyinza katereka kazi ate nga bakandidates be bamu ako kaba kafudde kaba invalid era tekabalibwa naye nga etteeka ligamba nti presiding officer bw'abanga atuuse ku ssaawa emu ey'okuggulawo okulonda abantu abataano abo abawitnessinga ebox kubanga alina obbalaga nti mugiraba buli kimu n'akikunkumula nga kikalu najja okusayininga ajja n'asayininga naga nti tukkiriza ne bawanika n'amannya gaabwe nti ffe twabaddewo nga ki okulonda kutandika. Etteeka ligamba waakiri abwe bandisookeddeko okulonda kubanga basobodde okukwata obudde ne babeerawo nga polling station eggulawo ku ssaawa emu paka ssaawa 10. Mbwe abantu abo babawa kasente abateekako mukono kakasa anti akalukali nalaba nga waliwo abeekyanga nti sigini kya yange eyo nkulu nnyo nga bagamba nti singa candidate abaddukidde mu kooti anti kakati kwe kuno okwali okwemulugunya kwabwe nti candidate bwaddukira mu kooti n'agamba nti ng'akalulu tekanatandikwa kkubwa nasaako ekinkumu ono agamba nti banziba obululu bwajja waliwo ko bwali busoosewo mugundi nze banoonye yateekako siginikya ne mbagamba nti naliwo nalaba temwalimu byatuuka bulungi kati mbu babajajamya nnyo tekiri mu tteeka nti kati ebyo tulina kutambulira mu tteeka kati awo tuba tulina kuddayo ne wansi mu UNEB nti ne ba student oba ba pupil abasaako omukono nabo baweebwengayo akabonero ku bigezo kakati ate awo tuba tuleeta tulina kutambulira etteeka lyo ligamba ki etteeka teryogera ku kyakuwa muntu naye nga oba okolera gavumenti wandibaddengawo ka reward kale etteeka waliwo ate obuzibu bwa constable polling constable oyo abeera mukuumaddembe kubanga etteeka ligamba nti waakiri buli polling station nandibadde ne constable omu naye kati waliwo ate enzibu ennyo nga tezeetaaga na constable ono musirike busirisi nga yeetaaga musajja kamyufu nga bangiko n'okulabika nti bamaninga law and order nga n'enkulaba omutunuuliro olabira ddala security ng'otya n'oterera nodda mu layini wali gwe wekka naye bano abalinga banabule basawa gasimba layini wakati ono musirikaaga mwe mudde mu layini mutereze layini mutereze ennyiriri kubanga eriyo station ezimu ezijja okugjako effujjo naye etteeka ligamba ki singa waba wazeewo violence etteeka likkiriza
presiding officer okubanga addamu okuteekateeka enteekateeka endala naye katugende Robert Mutebi atubuulira ate enteekateeka y'okugaba obukonge buno bu voter location slip alina bweru eyo kubanga ndowooza waali era waliwo ne polling station bwennyini ajja batubuulira basiba oli alina okusiba oluguwa sayise eyegenda okubanga esibibwa bagisiba budde obutasamu amazzi SOPs COVID-19 tugende maaso nabweru bwoli awo polling station era obukonge bukedde gaba bagaba batya era entambuliza yaabo etambudde etya enkya ya leero neyanza nnyo neyanzeege Fedi nabwire kansoke nkuddemu katono nti embeera gye tulimu kaakati tetuganye tulimu COVID-19 naye akamyufu ka NRM katulaga nti oboolyawo ebimu tujja kubigumira ngira bwe twagumira ebisinga obungi wadde nga amateeka gateekebwawo ekya SOPs na biki nti social distance ku sanitizinga kunaaba mu ngalo gy'otaabiraba kitegeeza nti neeno kizibu okuba nti ojja kubiraba mu mbeera emu oba endala naye abeerosi benjogeddeko nabo obuzibu bwe bandaze oboolyawo mu kugaba obupapula buno obuzibu bwe bandaze nti akakiiko k'ebyokulonda aka Electoral Commission kagatta polling stations eziwerako bakagatta ebyalo ne babisa kumpi mu lukagomo nga kakati obuntu buno obupapula buno obukulaga wawo olina okulondera abantu oboolyawo nze bwe mbanga nina kulondera mu Nansana West Ward 1 ate balina kungatta ne wa West Ward 2 West Ward 2B bwezityo ne bagatta omuluka mulamba omuluka bamala okugatta gwonna ate ne babagamba nti mugende ku St Francis katugambe Yesu amala 78 ebyalo ebiri awo kakati abantu bafuna obuzibu mu kiseera kino nti oli eyalondera ku polling station eya Church Zone abalowooza nti akantu ke ajja kasanga ku Church Zone sensitization yeyo ebadde tennabeerawo nnyo akumanyisa abantu nti nedda temugenda ku polling stations mugende ku kitundu ekyateereddwawo kiikirira omuluka gwonna kakati obuzibu obulala obuliwo okusinziira era ku byenfunye ku bannaffe abakulembera ebyalo kwe kuba nti omujjuzo gubeera mungi nnyo ku bitundu bwe batadde oboolyawo obuntu buno balina obujja nti omuluka gwonna nga bwolaba ogw'ekasubi kumpi gugenda mu kifo kimu nga bw'omanya emiruka egisinga gibeeramu abantu bangi omuluka ntegeeza parish gugenda mu kifo kimu kwegamba omujjuzo ne guba mungi abantu ne baba bangi mu mbeera gye tulimu era bwe buzibu obugenda mu maaso n'okusangibwa akakiiko k'ebyokulonda kali kataddewo omuntu omu nga yagenda mu maaso n'okugaba naye tukitegeddeko nti oluvannyuma lw'embeera okulabika nti oboolyawo yali esusse ogw'omulamuzi bayongerako omuntu owokubiri naye ng'era abamu bagamba nti omuntu owokubiri naye ayinza okuba tamala abantu mu bitundu ebimu ate bangi nnyo nnyini ddala ng'omuluka gubeeramu abantu kumpi abakola district namba emiruka egimu kati we wali awo embeera bannayuganda gye bagenda maaso n'okwebuuza nti baali balowooza bagenda ku polling stations naye nedda balina genda ku kitundu ekirondeddwa ekiteereddwawo ku lw'omuluka ogwo naye nga abantu bo bayitirivu naye obupapula buno busula ku police stations oba police posts ezirinaanye ebifo ebyo mwe baateeka oboolyawo ebifo bwe bagenda maaso n'okujja obupapula buno obukulaga wa ew'okulonda gundi eno okugaba obupapula buno kugenda kuggwa lwakubiri nga tubulayo olunaku lumu oba ennaku bbiri tugende mu kulonda n'olwekyo mulina okukozesa obudde bwonna naye nga bajja kukola ate ne ku weekends okusinziira ku kyetwategeera naye nga wano enabweru wetuli essaawa zino ate obupapula buno bwetwogerako bukuumirwa wano mu konteyina eno wetuli ssaawa we zinaawera ebbiri bajja kuba batandise okulabika nti bagenda maaso n'okulabika nti babugabira eri abo bonna abagenda maaso n'okubufuna era wano wetuli tulaba omukyala omu ndowooza kubakola ku nsonga zino yatuuse dda era agenda maaso n'okulabika nti ate ategeka ebintu bye okulabika nti ku ssaawa bbiri we zinaawerera abagenda maaso n'okulabika nti batandika okugabira abantu obupapula buno ate obukyaliwo ndabira ddala ng'ate ekitundu kino kyo obupapula bukyali bungi nnyo naye nga bwe butyo bwe bufaanana ndowooza bwebo mama bwebo kandabeko obwa Nansana 78 busula eno madde manyi nti busula ka poliisi akalinaanyeewo kapoliisi akalinaanyeewo wambeerera wazibu kubanga ebintu mbeera na bingi packaging nyingi ate otuukawo
nga bali bize kati wenzija nabo ne mbupakinga wali fena oteka parking list yaffe kimbeera easier obi transporting obitwala wali kakati gwokola ki otambuza bino oba naawe ogaba buli tambuza bino ngaba bukongesebo kati wano waliwo bwa bifo bimeka wano waliwo obwekazo waliwo obwannabweru yonna parking list tugisuza ku poliisi ne tukijjawo ku makya ne tubusorting engeri abantu gyababeera abangi ba mixing up notegeka nti ono wano alina kubeera ono wano kati mbijjawo ku makya ne mitwala ku station era gyendaga kati kakati ku station abalina obugabira abantu mu bitundu ebyenjawulo nabo gye babujja yesebo ntuula ku polling station omuntu walonderera register gyemba ninawo wenyini wentula wabalondera yesebo kakati wano bawa bwolina kati wano zino zendi mu kupakinga zentwala nansana 78 zentwala sebo abafunira ku Alliance High School yesebo bentwala ate abalala abalala era gyali yatuuseeyo dda ye ali mu kubutegeka kati kati ate obwawano bwennabweru we tuli nabweru sinze supervisor waawo sebo goli wa 78 yokka yesebo ate nga ndabamu nansana Buddo Church of Uganda Nana parish buno obuddo mbudropingayo ne buno ne mbutwala gye bulina okubeera ne batandika distributing yesebo kakati aba Buddo Church of Uganda N to Z babujja nabo ku 78 78 era ye buddo yesebo kati ekitege atuyanziza nnyo tuyanzeeko obukongo bwe buno nga bwemubulaba bwebwo bubeerako ekifaananyi kyo nga bwolaba tuze tubalaga kati mmwe mwenna abali eyo mukimanye nti bukyali bungi mwakozeeko haafu abantu bakyali bangi olowooza munaabamaliriza Tuesday nga tennatuuka ejja kuba ewedde kozi tukola ne overtime otegeeza nti nina okukoma ssaawa 11 naye nkola paka ssaawa emu Fedi Nabwire Muhammad Wamala olondera Wamala Fedi Nabwire olondera wali mu mabira asori wali ebusitema osobola okugenda n'ofunayo ku budde ku weekend ate n'ogenda maaso n'okufuna obuntu bwo wano wali ebusitema mu obabeera ebizikezike awo n'ogenda maaso n'okulonda anyway kyekyo kyetwagadde okubalagako wano mugende mufune obupapula buno mumanye ajje mugenda okulondera si kutuuka ku lunaku luli ate ng'ogamba saamanya saategeera seeraba bingi ebyakyukakyukamu kale mwebali kutulaba Robert Mutebi Dennis Kasirye ne Peter Bunyasi asobodde otuwa fil na 30 day kamera atunyonyoledde byonna byonna bibalina okubanga bateekateeka supervision ya wakawe agala omulimu gwerakedde nabule fedde akadde kaweddeyo mu seconds tusibule ate Apollo tusiime agende maaso obukulembeze buva wa Katonda nkubiriza buli munnayuganda okugenda maaso n'okulonda oyo gwalowooza nti yalina embavu okukulembera eggwanga naye okutwaliza wamu ffenna tukuuma emirembe kirwadde kya COVID-19 nakyo tukyerinde nise Nabwire tusinkane essaawa 12:55 mu Munyo live tutagenda maaso ddakiika ng'emu-bbiri okwongera okutunuulira ate ensonga ez'enjawulo tubadde tulabye nti akakiiko ak'ebyokulonda oba presiding officer bw'obanga oli awo babayita ba polling assistants kati ye presiding officer yakulira station eyo oba polling station balala bamuyambako ajja okuyamba genda ku baferi ajja okukwakasa akakonge akunyulamu akakonge si ye polling officer ye amaninga station kati akuwa akakonge akuteeka ku indelible ink wala akutwalawo abona ba agents polling agents abajja okuya oba polling assistants abayambako ono mukungu owakakiiko k'ebyokulonda abeera awo kati ku polling station oyo presiding officer abeera representinze mwami bakama ku polling station then presiding officer yabeera representinze mwami bakama ku district ndowooza okutwaliza wamu tujja genda kutuyisa munaffe mpola oba omanyayo kimu bibiri n'ogenda ng'ate oyongera okuyambako abantu eyo n'etteeka ligamba ki mu kulonda n'olunaku olw'enkya tujja kudda twongere okuyisaamu naffe stakeholders ab'enjawulo mu ngeri yaffe oba oli awo omuntu agenda okukola informed decision ng'ategedde akalu kafa katya nkuuma nti akalu singa bampa akalu spoiled obuvunanyizibwa wange buli ki mbadde nsiibudde naye njagala kusaba mwami Simon Byabakama ensonga y'abantu abagenda okuba akalulu tennaba kulambulwa bulungi omuntu bw'amala okulonda asigalewo
abebyobulamu bagamba ki kubanga ko akakiiko k'ebyokulonda ko kalikiriya semateeka anzikiriza okusigalawo nsigale nga monitoringa naye bo bannaffe abebyobulamu bagamba no twetaaga mita 2 buli wakati w'omuntu mukulu Mutebi yagambye nti waliwo be bamaze dda n'okumajinga so kakati bw'otunuulira omuwendo gw'abantu abagenda okubeera ku polling stations tigujja kuba gweyongeddeko bakandidate bazenga batambula mu process y'okuwenja akalulu nga batugamba nti bw'omala okuba akalulu beerawo koleki okakuume kakati ekituufu kye kimu nnaku zino ezisigaddeyo nsaba akakiiko k'ebyokulonda oba ministry y'ebyobulamu erambike ensonga eyo bulungi eri bannayuganda tuleme kusanga buzibu n'abakuumaddembe kale tugenda kusibulira awo n'olunaku olw'enkya tujja kudda ate twongere okubaako kyetwongera okusomesaako naffe ery'eggwanga ensonga z'ebyokulonda amateeka mangi oyinza okukola ensobi emu yokka ate gy'olyevuma n'ogamba kandidate wange kale nandibadde muyisaawo nagendera kubonereza bonna ate nawange Saamu akalulu bonna bogenda obikuutiza oti kubanga onyize nnyo kitegeeza mwenna temujja kufuna mutubagaza akaseera akalungi tujja kuddingana olunaku olw'enkya